Bugingo ebizibu ebikumala bingi. Soroza kunganya sente mu bantu bo kunganya omusimbi nozimba kalina egindi muri mutente. Ebizibu bikumala. Obusiramu hands off. Ojja kufuna ebizibu Bugingo. Ebizibu akakamanyiro kogenda oleta. Buno obusiramu si people power. Buno obusiramu si people power. Fe tuli tayari okuruzinga obulamu bwaffe. Ne Allah aleme kumanyirwa. Tuli tayari. Nyini nseno. Eno si people power gwe Bugingo. Jo amanyiro okubeera nga buli kaseera ovuma. Toddamu okuyasa myakamwa. Kukatonde ya kutonde lwa kuba nti gwe tomumanyi. Beera mu bizibu byo. Amaka gakulemye. Ye pastor yo kya Bible atencha nakotinga mu Bible. Amaka ago gakulemye. Simanyambo akalege obukadde bubiri. Notunuulira oba naye. Era bannaye Allah jalla jo bannaye gwe yammye obulunga mu Allah. Obukadde bubiri. At his age. Ebintu by'obusiraamu tebikwatako. Si. Kalwe byakibuli kabe Supreme Council. Toyina buyinza kwogera ku mufti. Toyina buyinza kwogera ku mulangira na kibinge. Toyina buyinza kwogera ku amiru yenna. Toyina buyinza kwogera ku musiramu wadde muli wa mayirungi. Bera ku bizibu byo gwe Bugingo. Eno tosibantu wabule eno njovu. Fe tuli bazibu. Tuli bazibu. Okuruzinga obulamu nga tugenda mujjana. Basabula babuleka. Manya bizibu byo Bugingo. Manya bizibu byo. Odemu gwe yasamya akamwa. Bino birekete bikwatako obandira ngo yali zaini nze ebyo tebikwatako abono balina nsonga zaabwe fe tuzimanyi tebikwatako so si kuvaayo okukutandika nno kumanyira manyira manyira abantu bomanyidde okumanyira fe tuli bazibu fe ku ddiini tuli bakambwe tetulina kintu kyonna kyonna kitulabawo abadan fe tusobola okwemalira ensonga zaffe Bugingo neyogere ku busiraamu Bugingo Walaba jajja naye tetusobola mukkiriza kuzogerako. Jajja kennyini tetusobola kumukkiriza kutogerako. Eno nzikiriza nyini nseeno kumwawula na nabbi we mu kabuli ky'ekigendo tutaasa ky'ekitaasa ensi yonna kweyimiridde ng'oddawo otandika okwasamya akamwa. Fa ku bibyo bandizo beera mu bibyo beera simanya n'ono simanya ono Teddy simanya beera mu kikulukuto byo simanya beera n'oyo omukozi wo. Bera mu bizibu byo Allah jalla jalalu atusasire namwe abasasire barakallahu lakum wa jazakum